Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Ssekabaka, mbalamusizza nnyo. Nnyongera okulamusa bajjajjaffe Abataka abakulu b'Obusolya, abavubuka, abavubuka Abaganda, envuumuulo, bazzukulu ba bajjajjaffe abakulu b'Obusolya. Nnamusa ab'olulyo Olulangira mwenna abakulu b'emituba, Abalangira abakulu, abakulu b'emituba n'Abalangira abasiige. Nnyongera okulamusa abeebitiibwa Abazaana, bamaama, Bannamasole, abasajja ba Beene abagalagala, mwenna tubalamusizza. Omumbejja Ndagire Tajuuba, Wambwa abuze nga n'ebigobero. Naye leero sizze kwogera ku kintu kimu kyokka. Nzize nandagge nga nzize kuzibula bantu baffe matu na maaso. Abantu baffe naddala abavubuka Abaganda muli mu kujaganya, mulowooza, mukyalowooza nti musobola musobola okwetaba mu byokulonda bya Uganda ne mukuba enduulu ne mudduka ne mubuna eggwanga lyonna ne muggyako n'akyemalira. Saagala kubawa mawulire mabi naye amazima agakaawa ge gano, ekyo tekijja kusoboka. Abamu mugenda kufiira bwereere, abalala mugenda kumenyeka amagulu, abalala bagenda bali basuula mu ggoonya zibalye, abalala mugenda mu migga, abalala bagenda bateeka mu asidi musaanewo. Naye nga kye mulwanirira oba ekibatambuza oba kye musuubira tekijja kubaamu makulu. Lwaki? Mugezeeko mmwe abavubuka abasobola okugenda ku yintaneeti mwenoonyeze ensonga zino nga mukozesa ebyokulabirako ng'eky'Abapalasitayini. Mukirabireko. Mulabire ku kyokulabirako eky'Abahaiti. Mulabire ku kyokulabirako eky'amawanga amalala. Mwe mwe Abaganda mwesiba ku kintu kimu kibali ku nnyindo, museetule ku bigere mutunule ku nsi endala, mutunule abantu bwe bababbako ensi zaabwe, mutunule ku nsonga, mulingirize nnyo ebintu ebigenda mu maaso e Congo mubiyigireko, mutunuulire ebintu ebigenda mu maaso e Somalia nabyo mubitunuulire mubiyigireko. Temulina ngeri gye mugenda kutaasaamu Buganda nga mulera ngalo, nga buli omu bw'awulira akakuba adduka ne yeekweka mu kitanda wansi. Bajjajjaffe tebaalwanirira nsi yaffe na kugibeezaawo nga Buganda nga badduka beekweka mu bitanda wansi nga n'abaana babaliisa na bijiiko mu kamwa. Mukuze ku baana nga basajja, muleke kukuza basajja nga mubasibye bbula nga balinga bakazi. Ensi eggwaawo. Abaana abalenzi mubakuze nga mubategeeza nti ensi yammwe bagirwanirira. Ekiddako mujja kuba nga mmwe Abaganda temulina we mubeera, nga temulina wammwe, nga temulina na kye mujjukira kubanga abaana bammwe mubabuzaabuzizza, mubabuzizza tebakyamanyi Luganda. Tebamanyi bigambo bikusike mu lulimi lwabwe Luganda. Tebasobola kugeya muntu mu lulimi lwabwe Oluganda omuntu oyo n'atategeera kye boogera. Ensi mugiwaayo. Ebintu ebikuuma ensi byonna mubyerabidde. Ebiseera by'omala ng'odduka ogoberera emmotoka ezigamba nti mugenda kukyusa obukulembeze mu mirembe, ekitasoboka, ekyo tekigenda kubeerawo. Tekijja kusoboka kubeerawo. Omufuzi ali mu ggwanga Uganda yakyogera dda emyaka 38 egiyise. Ekyo tekijja kubeerawo. Ekyo mukyerabire, mulowooze ebintu ebirala. Mu kifo ky'okumala obudde nga muli mu makubo mwetaba mu kuteekebwateekebwa Babafunireko ensimbi, kuba senga temwetaba mu kulonda tebajja bawa nsimbi. Senga muzira okulonda tebajja kubawa ssente. Okulonda ekikuteesateesebwawo bano ne bateekateeka okulonda lwa ssente, nabo bennyini n'ababakozesa ababateekawo kulaga nsi yonna nti baliwo mu butuufu, ng'ate ffenna tukimanyi nti baliwo mu bukyamu. Mwe abanyumirwa ebintu bino, mukozese obudde buno okujigiriza abaana bammwe, okugunjula abaana bammwe n'okukozesa ettaka lye babatwalako, muleve mu kulowooza nti waliwo ekijja obuzzi ne kigwa nga temukikoleredde. Ebigambo bino bye njogedde bikaawuufu, bangi temujja byagala, naye nga bituufu, kubanga era omukulembeze aliko njogedde nga ennaku z'omwezi, njogedde omwezi gwokusatu mu Lunyaanyimbe, ennaku z'omwezi nga 9, omwaka 2025, nti tewali kigenda kukyuka mu Uganda. Ekigenda okukyukako nti abavubuka bangi bajja kuttibwa, battibwe obwereere, bakubibwe obwereere, batulugunyizibwe, n'abawala abato babakola ebikolobero byonna bye baagala, naye nga tewali kigenda kukyuka, era kigenda kusigala nga kye kimu. Naye obudde bwe mwonoona, obudde buno mwali bumaze mu kugunjula abaana bammwe n'okuteekateeka n'okukozesa ettaka lyammwe n'okwekolera emirimu egibagasa mmwe nga mmwe, ne mutwetaba mu bino bintu bya kibeyu. Bino bye njogera tewali agenda byagala, naye nga ge mazima amasengejje. Tewali agenda kwagala bintu bino, naye nga ge mazima amasengejje. Omwana wo bw'afuluma n'akugamba nti agenda kwetaba mu byabufuzi bya katogo ka Uganda, ggwe omusajja Omuganda, sooka oyogere n'omwana wo omubuulirire nti by'agendamu byoya bya nswa, tebirina makulu, tewali kigenda kukyuka, ate n'abalonda n'abasalawo ani anaafuga akatogo ka Uganda bali Bulaaya, bali mu nsi zaakula. Ekintu ekibasobozesa okusalawo ne bagamba nti ono abantu bamukooye, mwe ng'omuntu oyo mumulaze nti temumwetaaga, mwamukyawa. Ku ekyo kye kyakyusaako okulaba nti bakwatibwako ku kafansonyi, nga mmwe mulaze nti abo be mulina temukyabeetaaga, nga mulaze nti mutegedde nti babakozesa bukozesa, nti mutegedde nti nno tewali kigenda kukyuka, nti mukyaye embeera gye mulimu. Naye bwe mukola bino bye mukola ne mudduka ne mugenda ne mugamba nti munoonya bululu, ng'ate teri kalulu kagenda kukyusa ggwanga, teriiyo kalulu. Babalondera ne babalondera bani abanaabakiikirira, ne babalondera buli muntu. Mmwe kennyini bwe mutaalowooze ne mugamba nti bino ebintu byakutubuzaabuza, musooke mufe ku kugunjula abaana bammwe okukuuma ettaka lyabwe mu bitundu byammwe mwe musibuka. Mugunjule abaana bammwe nti ensi bagirwanirira. Mugunjule abaana bammwe nti ensi bagikuuma, nti ensi bagifiirira, nti ensi tewali agikukuumira, nti okugenda n'osiiba mu kkanisa y'omulokole omu n'osiibamu ng'oleekaana tekijjaawo buvunaanyizibwa bwo ggwe ng'omuntu. Teri mmere oba fiizi za mwana oba anaakukuumira ttaka ng'ajja kuva buvi mu bbanga aleete ekyamagero. Aa, Katonda tumusaba, naye tetuviibwako buvunaanyizibwa bwaffe bwe yatukwasa ffe ng'abantu okwerabirira mu ebyo bye yatukwasa ku nsi, nti oteekwa okubeerawo ne weeyiiyiza engeri gy'obeerawo. Oteekwa okugunjula omwana wo osobole okulekawo omukululo. Oteekwa okukuuma olulimi lwo kubanga olulimi Katonda ye yalutonda n'alukuwa. Oteekwa okwagala eggwanga lyo kubanga amawanga Katonda yagatonda. Mulekere awo okubuzaabuzibwa, mwekyawe, okyawe eggwanga lyo, okyawe abalirimu, okyawe abantu bo kubanga baakugambye nti tokyali ekyo. Teri ayinza kufuuka n'abula. Waliwo amawanga agoogerwako agalina ebyafaayo agatakyukanga, agatakyukanga nako. Waliwo amawanga agaali ag'amaanyi ennyo nga Abanubbi, amawanga g'Abanubbi gaasaanyizibwawo buteegatta na kuggyawo nnimi zaabwe. Googerwako ne gafumwa. Baabalumba ne batirimbula n'olulimi lwabwe ne balubaggyako. Abaabula ne babula, abaasaasaana ne basaasaana. Abaganda eggwanga lyammwe lirumbiddwa, muli mu lutalo lwe mutategeera. Obudde bwe mumala nga mudduka mugoba ebyoya by'enswa, kubanga tewali agenda kukyusa gavumenti ya Museveni kugiggyako. Tegenda kuvaako, buli kimu kigenda kusigala nga bwe kiri. Obudde bwe mumala mu ebyo n'okufiirwa abaana bammwe mwali bumaze mu kugunjula abaana bammwe n'okukuuma ettaka lyammwe n'okukola emirimu egigasa obulamu bwammwe n'okukola ebintu ebiraga abantu bano nti mwabakoowa temubeetaaga ne bye babagamba mubikooye bya bulimba. Naye bwe mukkiriza okugenda n'obulimba temunenyanga bantu nga ffe abababuuliridde. Bwe bakutemako okugulu ng'ogoba ebyoya by'enswa, ng'olwanirira ebitaliimu, tonenya bantu, totunenyanga ffe abakulu abavuddeyo okubabuulirira, okubawabula nti bye mugoba byoya bya nswa, tewali kigenda kukyuka nga mukuŋŋaanye muleekaana, mukuba mbeekuulo, tewali kigenda kukyuka bazzukulu ba Nnambi, tekiriiwo. Kino kikwata ku abo abalala abawulira bye njogera. Bino mbuulirira abavubuka Baganda naye n'abavubuka abalala Bannayuganda nabo bayinza okuzuukuka kuba abasinga abamu bamanyi Oluganda okulwogera n'okuluwulira baluwulira, abamu tebamanyi kuluwandiika naye baluwulira. Naye nga njogedde mu Luganda kubanga mbuulirira abavubuka ba Buganda be bateeseteese okutirimbula, okutulugunya n'okwonoonera obulamu bwabwe nga kino kigenderere. Tewali kigenda kukyuka. Abali ku mitimbagano bajja kwogera nnyo, abali e Bulaaya boogere nnyo, naye ekintu kyasalibwawo dda nti omukulembeze wa Uganda tajja kukyuka, ajja kusigala oyo kubanga y'akola bakama be bye baagala. Bakama baffe, bakama baabwe oba bakama b'amawanga gaffe tebali mu Uganda. Bantu batono nnyo abafuga ensi yonna baasalawo dda. Ekiyinza okukyusa obukulembeze mu Uganda kulaga abantu, kulaga bukyayi obusukkiridde eri abakulembeze bammwe. Bwe munaabulaga, bano abali eno abafuga ensi bajja kusalawo bakyuse baggyewo omukulembeze ali mu ggwanga. Naye nga mukyakola ebyo bye baabateekerateekera okukola nti buli myaka mujja kuteekangawo bagambe okulonda biteeketeekebwe, babawe ssente, bakendeeze ku muwendo gw'abantu naddala okukendeeza omuwendo gw'abavubuka, enkomerero ekintu kisigale nga kye kimu era kye bagenda okusigala nga bakola okutuuka nga mmwe kennyini musazeewo okulaga abantu abakulembera obukyayi ekyo kituuke ku bano abasalawo ani afuga ensi gundi, ani afuga ensi gundi. Mwebale nnyo okumpuliriza. Akatambi kano oyinza okukasaasaanya n'okawa abo abasobola okulowooza n'okutegeera nti Ensi bwe mugiraba si bw'eri. Ensi ndala nnyo era nga bwe munaamala okukuba embeekuulo nti mulonze mu mwaka gwa 2026, mujja kukakasa nti olutambi luno lwali lwa makulu, lwali luteeseteese kubabuulirira na kubawabula na kutaasaako okubamu abasobola okuwulira ne bategeera nti bino bye mulimu mbeekuulo. Muleke okukuba embeekuulo, tewali kigenda kukyuka. Bangi tebajja kwagala ddoboozi lino kubanga amazima kizibu kyabwe, naye ng'amazima geego. Tewali kigenda kukyuka, byonna bigenda kusigala kye kimu, era buli ebikolebwa bulijjo bye bigenda okukolebwa. Guli embeekuulo ze baakuba omulundi guli zaakubibwa Kyagulanyi n'awangula, naye n'obululu tebabubala. N'obululu bwennyini bwe mufiiririra ne babatemako emikono tebabubala. Ne bwe baba babubaze, kye baagala kibeere kye bakola. Tewali ayinza bakuba ku mukono okuggyako okubalaga obukyayi, na bano ne bamanya nti mwabakyawa n'ebikolebwa mwabikyawa. Naye ekiyinza okuba nga ekiseera kiweddeyo, ekiseera nga kiyise, era mugenda kulimbibwa mu ngeri y'emu, era mugenda kuttibwa mu ngeri y'emu, mutulugunyizibwe mu ngeri y'emu, muyonoonerwe obulamu bwammwe, abamu balemale, abalala babatemeko amagulu mu ngeri y'emu, naye nga tewali kye mugenda kukyusa. Si kubamalamu maanyi, naye nga ge mazima. Ate mu nsi wateekwa okubeerawo abuulira abantu amazima. Amazima gali nti mu Uganda bwe munaamala okukuba obululu tewali kigenda kukyuka. Nze kyenva mbuuliridde Abaganda nti muleme kwonoona biseera, n'abavubuka ba Buganda muleme kwonoona biseera, mukole ebintu ebibagasa. Mwebale nnyo okumpuliriza. Omumbejja Endagire tajooga.